Togulanga bintu bikuonya abonya. Nagenze kumudanga njoyo lya kungege. Engege na sanzo za pei. Nibanga mbwe nyaja smaya. Kagenze mwa mataba. Sae vye nyaya ne kutututa. Nesara ongule mukene. Nina guze mukene. Mukene omutu use waka ya mbonya abonyeza. Katisende za ziri mukumbo nyabonya. Mukene wena tuso mugula. Nga unye Ekivundu. Mukene ya unyeze Ekivundu. Duka okulya mukene yanemedde mu ngalo Ekivundu yanemedde mu ngalo. Genda kuduka okugula ekitone kya sabuni. Ate bangambu sabuni yali nye wapiri. Obo tegeera awo. Sabuni mukulinya n'agambye aa. Nene nokola sente za zimbonye bonye. Nze okuzirya zimbonye bonye nguzemu emikene. Jiwunye Ekivundu chance gadde mu ngalo. Na buli wendambula nawo ngambunye Ekivundu nanewe nkukubira jambo bwetu uli Ekivundu ekyerere nenga nina nabe kumujaja ate omujaja gukola bulungi wajuki akali akawoba ne mukene yabadde Awunya Ekivundu sente zo zikubonye ebonye sire